erutuze wano ne batugeza nti RDC ne DPC batadewe biragiro ti sina kupirizibwa kuingira no mu radio utuze wano programs director natugeza nti aine bisumuzo bya studio naita sobola kugulawo kubanga basenya be baba wa debiragiro kitabaina tu chaza chana kundi abantu abalala bakulembeza abalala bonna bakirizibwa kugenda ku radio ne kubakola ne nkungana zaabwe na effect tulemeseddwa wano so katugenze kusenkana abakulembeze baffe abo mu bugesi osabulijo mwe bale nyo mwe bali bidda kakati bad blocka yaja ne yazike moto tujimujjako nga sente zimulemye na tusubizo zisasula nga naye ajononye it is the final channel be in the know nga bulijjo tukwa updates ezenjawulo eziba zibaddewo nawe onako lwajjo twabadde story ya palaso ku kifaananyi kyadde kitambula nga kiraga nti nno yakubisa mwana abendi tumbo kyetwazudde nti yabadde just video shoot anyway katandikire wano Grace Khan ne Prince Omar mumbuziza bingi nnyo ku Prince Omar ne Grace Khan ekituufu ekiriwo simanyani na nyini rubuto naye nga Grace Khan yavaayo n'agamba nti nno olubuto taata walo yalwegaana ku baby shower kyendowooza nti kyali tekyetaagisa olw'ensonga teri yamubuuza ani taata w'olubuto naye nga Grace Khan bwali ayagala nnyo okubeera ku simpafe vooti gulire bannaaye mu nnyambe yeegaanye olubuto naye nga nkimanyi Juliana essaawa eno teri amanyi na taata wa mwana we mutuufu teri n'ayinza kumubuuza so ndowooza Grace Khan okugyako okwolesa amaalo tewali nnyo kyabadde kimuyamba yandikoze baby shower ye n'azaala omwana we ne batandika mubuuza taata nga waasirise yanditrendinze nnyo nga Juliana waliwo abantu abamu nga bafuuka basita by mistake oba by the mass ndowooza Grace Khan teriyo sita ayinza kujja n'agamba nti taata w'olubuto yalwegaana kitegeeza oli wa wansi nnyo ng'omuntu ne stadomu yo eba tekyaliwo omusajja atuukira okwegaana omwana n'ovaayo n'ogamba officially ndi omusajja yeegaanye omwana kata ate awo okyali celebrity kikaaki gwe batuuka n'okwegaanira olubuto nga bwebeegaana embuto z'abawala aba bulijjo olaba n'omukazi wa bulijjo afuna olubuto kuba kati ekikonfaminga omusajja asobola okwegaana olubuto naye senga omwana azaaliddwa gaggo kakasa ono omwana wa gundi n'ogenda okola DNA ku famire ye weyeegaana omwana osobola okugamba okke yeegaanye omwana kankoze omwana wange nga celebrity naye okuvaayo n'okabanga akawala ak'obulijjo nalabye nga ekyo kinafuyamu naye kwagala kwe ndowooza yagadde abantu bamusaasire kati simanyi kye mwamukoleddewo engeri gye yabagambye nti no taata w'omwana yeegaanye olubuto ndowooza kati bataata bavuddeyo bangi abagenda okitekinga app babeere bataata b'olubuto muyige okubanga Juliana Juliana alina ebintu byakola nga mubutuufu bya kiraasi Juliana alina ebintu byakola nga bya kiraasi era nga Juliana we yasettinga trend nti omuyimbi abeera olubuto n'azaala omwana we n'alyoka ateekayo ebifaananyi yatasa bangi zibampu zibiki ebabikola ne bibeera ndelo evinka yakikola Rema naye yakikoze naye era nga Rema waali Rema ye nabagamba Rema does big things nga tweyongeddeyo mawulire ga Rema omwana yakomyewo ne pate emusanyukire waka pate emusanyukire waka era sente empitirivu ne ziteekebwamu welcoming the baby home it was a pate muve kufe fe munaye bakuzaala ne bakutwala ewaka mukimpooze ne bakola naye omwana atandikidde weyakoma mu bintu bya okuinvetinga zishawa kati welcome back shawa awala abannayuganda ndowooza kati mutandikira awo welcoming the baby biki the baby home shawa Rema naye agitaddewo mugigoberere mubeerenga kati wemuzaala ewaka muteekawo kapate akaleeta omwana mu nju akaleeta omwana mu nju nako kabaka pate Rema ataddewo kukyala shawa yagiteekawo prikwanjula shawa naakiteekawo bafidde shawa naakiteekawo kati puri welcoming home baby shawa nayo yagitaddewo kwegamba Rema ye bwatyo naye nga Kongs Rema wambutuufu abantu baayogerera Rema ne babuuza ebibuuzo bingi amawulire ne gabuuza buli omu n'abuuza naye ndowooza kati ebibuuzo byawedde bwe kityo bwe kiri anyway nga tweyongerayo mawulire amalala bad black essaawa yonna yandikwatibwa nandigambye essaawa yonna yandibeera ekitalya naye essaawa yonna yandikwatibwa
Orenso nga baliwo mukyala bamuwole motoka bad black ono yazike motoka abantu abasinga be mulaba ne motoka ezakabi babera baze yazise chovola banza akaboxi kangi nkaberamu nembera kali akayimbe chikumi cho chirie ememe gume nange gulaba digida nange bwintu enakwe numa zene nyiga badi bulaka mbye wale motoka bajisene chevroti motoka bajita chevroti chakali angambye ne bano betuita abasama begendereze nyo emotoka ze badda nazo chikirizibwa okupangisa motoka newe jiba miezi 3 ateka tiwatero kujaba maramu no mwezi gumu iupangise motoka ne bajivuga okuva South Africa paka Uganda ne bagamba gundi yalese chume chika na ye chume echo tosobola kuddamu kukiraba ku lugudo kunonga chikadiddeko so akukotwa akabuka abasama be South Africa buli mwezi gwadda wano adda na motoka ambyano kama musajja yalese motoka na ito sobola kujira bakonge parking zenti eryenka de weri neno weri bozinga apangisi za biri obanga abaziza na agami motoka yo jagala nyo njo genda na ye Uganda mwabala banga wa South Africa bale te motoka za kabi ninga baji pangisiza mwezi gumu wajana mara wa wiki 2-3 na zaye motoka yabe ndika ne bad bulaka chevroti yali munyumira nyo wadate yakole ensobi na ajitomeza so bamunonya esawa yonna we yazike motoka otulanga mu bulungi ne wewombeka toli nya ku dashboard bugere itoweta togenda mu gete eyo kukalabula motoka yabe ndi ne kati nga rwachi ne yazike motoka kuba kisoka kiri expensive nyo kale wadete chinza kutuka ku bei ya motoka je we yazise na ye kati bad bulaka kankuwa katambika no mchalanga gamba esawa yonaye bamukwatirako ajja kuba mukomera ajakuwa mukomera obasa sule milioni 2 bad black bina bisobola sigambibwa akankuwa mchalona kati bad black yaja ne yazike moto tujimujja ko nga sente zimuleme na tusubizo zisasulanga na yaje ononye na dale ndabirwa mu natusubizo okusasula miezi nge 3 emabega okuva olutasasula timutacha akwata yatu broki kati bino bya June maybe byaliwe eyo tujimujja ne ku handles ze ya kwebiri tewali nkolagana yanoonya motoka kati ezo kampani ezigire motoka ne zitutuukirira tetulina kampani ffe kampani ye yatutuukirira nti waliwo ayagala emotoka eno bwati okumala omwezi yatuwaayo okkosinza kuga nti yatuwaayo ko bambi yali ajagala mwezi yali asasula pa wiiki yatuwaako wiiki singa 2 sente ezibanjibwa zezo zetwabalaze miliyoni 2 n'ezaakola endabirwamu bali batugambye 5 nere batusalirako ne bagikola na 7 kitundu ne receipt kweri kanikolia oyinza omuwe ndabirwamu nga namu naagitomeza n'atagikola yalina ogikolera n'akkiriza tuli mu munoonya twasooka ne tugende wa chairman waliwo yali twali unfortunate ne tusanga nga chairman twali tuze ne chairman ne tusanga yasengusa day before kati okuva lwe yasenguka naffe takyatukwata ne simu teziyitamu kati kyetwe tusaba nti kumunoonya waali tumusavinge wakiriza tusasula ekizo tujja mukwala kigambibwa bad black okuva lwe yasenguka eruzira mujjukira ebyennyumba era n'ennyumba yali ya bbeeyi $10,000 n'ekintu omwezi era nayo n'agisengukamu nene motoka ekiseera ekyo kyennyini bwe yali agipangisiza bano bagenda okuddayo okubanja akasente kaabwe nga bad black yamyansa dda yasenguka tebamanyi gyali naye nga bamunoonya esawa yonna nja kuba nkuwa story eno mu butuufu naabo bennyini ababanja bad black naye kati kyemmanyi naye yeetegekedde live okubavuma abateeke ku levo yeetegekedde live eyo okubavuma abateeke ku levo naye abantu abasiba zomuvuma n'agamba kati n'ogwo musango guddeko kati awo wetuli bad black anyway amali agakagwawo Bobby Wine aganiddwa okwogera ku radio embaale ate eri mulala amuganye RDC w'embaale Pamela Watua oyo nno yalinga mukozi wa CBS ng'era akubanya ennyimba za Bobby Wine nga zimunyumira bitya naye RDC amugambye no today you won't talk Bobby you will only play your music no talking no touching embaale Pamela Watua aganye president wa NUP yabatatanise national wide tour era ndowooza tujja kuba tubawo ebisingawo
ku final channel kuoli kuda final channel nyongera kujukiza anta maule gano kutusi wako Home Connect Properties Uganda Limited beba kutusa kama uli regano bale se chipya wabade mumbuze bibuzo basa yangi wawa bakola chinga kukole de fula yangu biraba kadino bale se QR code keka kantu kola wakenta dewa kalingo buboksi wakatu nuza moti ya simu nge kubuli labio nabio na evi kuata ku Home Connect Properties Uganda Limited wikatunuze emu bajja kuba bakuwabu lichimuche wetaga ku Home Connect Properties Uganda Limited company ya real estate kwe kulakulanya enkulakulana yechifirika ojajisa angawa no waka ku Home Connect Properties Uganda Limited gobe nari yevweru akantua kukateke mbutesi simu toda mkuba simu ateza nero karabe ku video nkatadeko mvolamba lamba katunuze emu simu yongo opozi nze vwoti chua rakodi yoyo jitunuzamu eja kuwa details zizo na ezi kuata ku Home Connect Properties Uganda Limited. Wano ku final channel kawo chisanga, tugende maso, tujja kubato wa updates ezenja ulo, jebuja u maso, neinga for now, we sign out. That we form, and we follow the law because we know that the law provides that we don't have to seek any permission to have a radio interview. Unfortunately, when we reached here, we were informed that the RDC and DPC ordered that we cannot be hosted. Therefore, they blocked us. As the program's director has informed you, he has been blocked and he has the keys to the studio, but he cannot get us in. He cannot force our way in. But this goes further to expose how double-standarded these people are. While other leaders are having radio interviews uninterrupted, while they're having their activities uninterrupted, you see they've blocked us from a radio program that we paid for. So we'll be proceeding to meet our leaders from the Bugisu sub-region at our offices. Thank you. Yeah. Tuliwano Mbale.